tujja kayimba ka birthday kategekaawo etugenda kusala tugenda kuba tubala ffenna okuva ku 3.4 2 n'agatuntundu kamu emu 0 aba fresh kid nyini maka gano n'omukyala tannalabako abagenyi ba baby boy mwenna mu biti byammwe ebyenjawulo nsanze nnyo okubalaba. Nze Florence Nakiwala Kiyingi nga naye ndi mukyala muzadde era ndi mwagazi nnyo w'abaana naye n'okusingira ddala njagala nnyo okwolereza abakyala naddala abakyala abazadde abalina ebizibu ebyenjawulo. Njagala kwebaza Katonda olw'emyaka gya Fresh Kid. Katonda amuwadde emyaka emirungi ate Katonda n'amuwa amagezi okukozesa obulungi emyaka egyo gy'alina. Njagala okusoomooza abali wano oba mwalina emyaka gino mwali mwina kye mutuuseeko wadde ekimu eky'ekkumi ekya Fresh Kid. Era njagala mukubemu akafaananyi ebiseera ebyo ojjukire wa gye wali oba wali okyanuuna engalo oba wali tokyesangula na minyira oba abantu abasinga baali babuuza akana mukalese muvudde ku mbaga naye mukalese kati ye Fresh Kid Katonda tumukubire mu ngalo ffe n'abali wano. Yamusussa ku ddaala ate mu lugendo lwe olw'obulamu n'amuwa abantu abatuufu n'amusisinkanya abantu abatuufu. Buli kintu kyonna Fresh Kid kyatuuseeko Katonda yakitegeka nga tannazaalibwa nga bwe bagamba mu Bayibuli. Kati gwe ne bw'onooba owakana ne bw'onooba oyomba ne bw'onoomuwalana ye yali tannazaalibwa ng'olugendo lwe lumaze okukola ki? Okukolebwa. Era ffenna Bannakiwala Kiyingi baani abayingira mu bulamu obwo Katonda yali yategeka nti ku ssaawa ezo ku budde obwo Nakiwala ate yajja okuzannyawo awo weegatte wagende. N'olwekyo ssaawa zino njagala ezo engalo ze mukubye zaffe bantu tukube eza Katonda. Ate kati tuddemu nga tumusaba Katonda ekijja ate ayongereko neera. Njagala okwebaza bazadde b'omwana, njagala okwebaza maneja w'omwana ono, njagala kwebaza ab'essomero lya Kampala Parents abaali mu lugendo luno olwali olujjudde amaggwa nga lulabika ng'olulimu amaggwa naye nga lwali lulina gye lukola ki? Gye lutulaza. Kubanga ebbugumu lya Uganda ddungi, abantu ba wano balina defiance, balina embuttu, bawulira bbugumu, bawulira kuyomba. Ne bwaba musajja waka oluusi awulira kuyomba n'omala n'ofubutula n'alyoka akola kyokola ki? Kyoyagala. N'olwekyo ebbugumu eryaliwo mu budde obwo abasinga baaliraba bubi. N'olwokuba nti ate gwe bagamba nga saagala kumanya nga ndabayo mu maaso omwana gy'alaga. Ne mbagamba nti enkubako etonnye omusana kagwake ajja kgenda musoma era nabatasoma ajja kgenda mukule ku stage era nali mmaliridde nga we mulaba wonna ne babbira nti wuuno ngenda nakabangali ya poliisi nga nteekwa okulaba nti omwana oyo aliko waali ng'asobola okusayininga ceeke ng'eri mu mannya ge, asobola okusoma endagaano ye naga nti onzibye waŋŋambye okumpa ssente bwe ziti size nayimbidde naye kati mu banka otaddeyo ki ssente endala. Era nafuba nnyo okubasaba bank statement ndabe nti omwana ono bamuterayo ssente era olaba ajja ne bank statement nasanyuka nnyo nga ndaba nti omwana ono batandise omuterekera ssente ze. Era neŋŋamba aba Kampala Press mbaga nti bambi mumuwe ebintu byonna bye yeetaaga. Bweba kusula mumuwe, ate ne taata mumuwe, ne maama mumuwe. Omwana ono budde bujja kutuuka oba oli awo nga tasobola kufuna ssente mu kuyimba naye ng'alina waali
nale nalinga omulanzi kuba covid bwe yajja okuyimba kwonna ne kukola ki ne kuggwawo naye nga ye Fresh Kid yali amaze okutuuka watuuse. Njagala nnyo okumwebaza kubanga yamala nakkakkana kubanga nalaba eggulire eddene nnyo basobola okumukubira ati osomye The Sun akuliko Nakiwala go to hell ne ngamba okay naye nja kusigala ku ki ku mulamwa ne mpulira oluyimba ne mpulira buli kimu naye ne ngamba nti omwana ono ajja kulinnya waggulu nnyo era Fresh Kid ojja kulinnya waggulu nnyo. Njagala kusaba eggwanga lyonna buli muntu yenna awulira ku nnyimba za Fresh Kid, buli muntu yenna abaana abato bayinza okujja naye twagala tukyamuukirire ate twerabire abantu abagenzi nga bakuguka kati ono mukugu ddala mu kusanyusa okuli mu mutendera gw'abaana abato. Ate ye nga gavumenti nga tumaze omusunsulamu kubanga yakolera ddala mu mateeka agagendera n'obulamu bwe. N'olwekyo njagala kusaba eggwanga lyonna buli omu asobole okuwuliriza ennyimba za Fresh Kid bw'aba ataddeyo ebivulu abyetabemu kubanga ye twamala okumulambika talina nsobi yonna gy'atambuliramu. Era ng'ogenze n'olaba sasula tulabe nti asobola okuteeka ennyimba ze ku mutindo. Nabadde ndaba abaana ab'enjawulo era nali nayitibwa myezi ng'ebiri emabega ogenda okugula empaka z'abaana abato mu South Africa mwebamanyi abayimbi abamanya bali bategese empaka za region ne mbagamba nti empaka eziddako next year tulina okulaba nti Fresh Kid azeetabamu n'abeera ng'asobola kuba kati ate Uganda agiseeko waggulu kati ali ku mutendera gwa Africa gwa nsi yonna. N'olwekyo ssebo Ssentebe omulonde King Saha njagala bali bamutomeza yekyabamanyi njagala osoosowaze nnyo omwana ono. Ebizibu by'abaana abato bingi ayinza obutabagamba naye yeetaaga okuyambibwa okw'enjawulo ebitone bye bifeeyo. Olussente ez'okulikoodinga nabiki byonna biba bitono nga tasobola kuyigga nnyo nga bano abayimbi abakulu bwe bakola ki bwe bayigga. Tukyali mu kukola enteekateeka tekeyo etteeka tulabe nti ebintu byonna ebikwata ku baana abato matalisi akolebwa baana bato. Bw'oba oyogera ku sooda onywa nnyo sooda ebisiko by'abaana oli mu kintu message nga y'abaana bato eyo akalango ako kandibadde kakolebwa omwana omuto. Oba oliawo nga yambibwako abakulu naye ateekwa okuba lead person mu kubeera nti akola ekyo. N'amateeka amalala mangi ge tuli mu kuyiiya okulaba nti abantu bano babeera nga bali bulungi. N'abaleetedde era mutabani wange naye waali bamwita Bill naye waali ayinamuko ensonyi katono. Bill, where are you? Campaign nga n'abasuubiza era nga ye addisiza ku balonzi be abakola ki abamulonda. Mwebale nnyo mwebalire ddala era nja baagaliza omukolo omulungi mbeere nga muli bulungi ssebo Ssentebe era nja baleka mudigide bulungi nga sibakwasa nsonyi zonna oba siberaliikiriza. So I'll say bye and I'll leave you to continue the function. Thank you very much. Bane obugalo bwa mama. Thank you. Satu n'obutundu buna biri n'akatundu kamu emu 0. Saba volunteer yenna bw'obanga weesiga essaala yo osobola otusabirako guno omukolo ekitiibwa tumanyi tukube ne national anthem tugwanjudde mu butongole. Any volunteer yenna agala otukulemberako mu ssaala